Regular butele vumakage Magere abasinga mujita state house abasinga mujita state house butele vusangiwe Magere butele omukuru Bobi wa nyasobodo kubanga asinkana abo bayimbi banne abamwegattako butele vumuchibina echa people power atenga mno munange mwe muli ba Henry Manje mwe muli ba Grace Khan mwe muli ba Sasha Brighton mwe muli ba oh my god omaziza bafana yes muli mo ba promoters abenja ulo butelevo yasobodo kubanga abasinkana ne babanga bawayamu ne bamubulira bichibye bandiye taze okubanga munange bamuyigira kono kubanga akoleri abantu okudiza abantu ate butelevo naye nababulira ngeri che jagendo kubanga improving amransonga bamwesize ne ba riskinga okitegera sonabo babadde betaga benga bakakasa nti ekintu kino bagenda kwa bachita mu bonna wamu nga abaana ba people power eranga mukasera kano kasoke kutuseko Bobi Wine butelevo enga sinka abamu kubayimbi banne abamwegasseko mu kibiina kya people power butelevo enga abagambayo obugambo obutonotono obugezaako kubanga bubagumya wamu n'okubakakasa nti embeera eno bagenda kuba bagiyita mu bulungi bamumpe tulinda binwamu y'abantu baffe kyetwogera kikiri mu bantu so okulaba nga tusisinkanye bannange zikimpa nnyo essanyu siri wano okusookera ddala era nasanyuse muganda wange kasibe kapwe bwayagambye tali wano ku lwa Bobi kuba kino si kya Bobi kino si kya Bobi baganda bange yes kyewunyisa jo oboolyawo mukama bwe yanoonya anaazanya paati eyo nansongamu yalinga asonga mugwe kapo yalinga asonga mugwe bafana siri wano okuba nze nasinga okusoma siri wano okuba ntegera nnyo banjagala nnyo ebyo wano nti kubanga ndi musirikale naye muganda agamba oyitirwa omulalu mudde mu kyama baganda bange tuli mu nsi eyakafugibwa mwaka 5-7 ensi engagga naye batusiranyiza singa mukitunulira mujja kunyiiga nnyo ekyennaku nti oba boogera ku Uganda ne bwe bagenze mawanga malala bajaga hey, you come from the Uganda edda bayogeranga kwa mini ne bajja kuga hey, Uganda Eddie Kenzo Joseph Chameleone ziza abafana Juliana Kanyomozi mwe yefe Uganda sote mwenyoma nga baganda bange tuina ekifaananyi nti amaanyi nnyo naye tuina n'omulimu gw'amaanyi nnyo nga ba artist okukikira abantu bape his youth from him but he says no bad man no sell out so let us continue brothers and sisters you can be sure that sooner or later we are going to be free I thank you ladies and gentlemen and kasabe mukana nze kapo aisewe songa mu ruzungu azungire bozi twino kutaba na maudi banange mu dakika zidako nga sat Botsele